Nakayenga Ketra akulioka kasomu tino gwebya maguzi ebikolwa kuno nebivebwerwe gwanga waswa minisa ebyobusubuzi binabitegeza bannamakolero bwabadde basinkanye wano mu kibuga Kampala tubino mu mitindo ate byongera okupakejingibwa bulungi omuntu buli bwatunuulira ekintu ekipakejingibwa bulungi ate yeyongera okufuna amaanyi akakigula tuongera ate okulambulula programs nyingi eza parish development model kubanga wanate wetuongera okulaba omuntu wa wansi ngayingira mu money economy okusinzira kunakayenga agamanti government amanyi gatadde mu kusala omusolo ku bintu ebikozesebwa mu bulimi kiyambeko bannayuganda abalina amakolero amatonotono agakola ku bulimi okutumbuka oli ayeyongera ate okusitula omutindo gwa kasooli kasooli ono nga akala bulungi kasooli ono ng'aterekebwa bulungi kasooli ono ng'atambuzibwa bulungi kasooli ono nga muyonjo olwo tulabanga naawe weeyongera okulaba nti ofuna akatale osala boda n'olwaleero tweyongedde ate okujoyininga eggwanga lyonna okulaba nti tukuza ebintu byaffe nga kasooli nga soya so waliwo leero strategy etongozebwa era tukuba omulanga eri abo bonna bonna abakola mu kasooli abakola mu binyeebwa abakola mu bijanjaalo okulaba nti emitindo gyeyongera tweyongera ate okulambulula entegeka endala eza gavumenti abantu abamukolera amatono tutawanyizibwa nnyo enfuna ebyenfuna bitusumbuye nnyo naye ate leero gavumenti ereeseewo emikutu ejokulaba nti omuntu owa wansi akola ebyenjawulo bino atazibwamu amaanyi ate yomukenkufu muyanja nga musomesa ku ssettendekero wa Makerere nga mukugu ku bikwatagana ku bintu eva mu birimu akubiriza abalimi okwettana okutandika amakolero amatonotono n'abakungu abalala okuva mu minisitule y'ebyobusuubuzi balina bye boogedde muyanja nga nsomesa e Makerere University mu Department of Food Technology and Nutrition era omulimu gwe tuliko olwaleero wano ye kkoosi gye nsomesa e Makerere eya packaging akati ekibuuzo emusuza okumbuuza ekikwata nti omuntu ayagala okupackaging oba okusiba emmere ye obulungi yandiyambiddwa atya ekisookera ddala ggwe agenda ayagala okukola emmere oba ekintu kyonna nekitali mmere ngaola okukipaakinga sooka omanye embeera y'ensimbi zo z'olina kuba bw'otuuka okupaakinga emmere oba ebintu ebira otuuka okumanya packaging material ki gyenina okukozesa waliyo abakozesa obuveera waliyo abakozesa glass waliyo abakozesa ki ebyuma kitwandise nga meto akati bw'omanya ekintu ekyo n'otutulako emabega n'ogamba kiki enjagala okuteeka mu kintu ekyo njala kuteeka mu mazzi kintu kya mazzi kintu kiri solidi oba tekiri semisolidi ebintu ebifaana bwe bityo akati oluvannyuma bw'oba okola packaging ekintu kyoteeka mu kintu ekyo kya packaging oba mu konteyina kiteekwa okuba nga bikwatagana bulungi nga tewaliwo kintu kyonna kiva mu packaging matiriyeri okuyingira mu ki mu mmere oba mu kintu kyokoze kyekisookera ddala okumanya n'ekirala ekiddako kwe kumanya ekintu ekyo kyengenda okukozesa kinampa amagoba mu lufuutifu libaga the cost of packaging ojja kgenda ofuna epackaging ey'ebbeeyi ennene nti wala okusanyusa ki omuguzi naye ate oluvannyuma ku bizinesi kiba tekikola so mu kaseera ako tuwala ekitugamba manya customer wo ki kyayagala okole ekyo kyayagala so packaging industry bweki bwetu n'okutambula ebizibu byetusanze mu packaging industry oba mu kusiba emmere nti abantu bajja ne batandika bizinesi zaabwe naye nga tebanoonyereza bulungi packaging material kye banaakozesa naye ng'ate waliwo abayivu n'abakugu abayinza okukuyamba ggwe atandika okupanga emmere nti bweŋŋendayo bajja kuŋŋamba nti emmere esaana kuteekebwa mu ki mu konteyina efaana bweti abamu ku basuubuzi nga bano bakola ebintu eby'enjawulo okuva mu maliba engoye n'ebirala nabo bawadde endowooza yaabwe bagamba nti obutale okubeera obw'ebbula n'emisolo egisukkiridde bye bimu ku bibasoomooza nababikola wano era ebisinga biva China amanya gange nze Irene Mugabi Kajomba nkolera zana ndi nga nkola ne Crispin
choose Uganda Limited to sangirwa luzila okulina na Radio Maria as you're sloping to Lakeside. Tweyanza nyo tuulizo lwa lero. Bino vya mula avyo na tuvikwesa. Wow, I'm Nankunda Gerard Owen. I'm a principal officer one in charge of leather section. And yeah, today I'm representing. I also sit on the committee of the Uganda Leather and Leather Products Producers as the General Secretary. Thank you. Tulina mu Uganda sijja kubalimba ekizibu kye tulina industry eyemmere eyingiribwa buli muntu mu luzungu kibayita free entry free exit. Abantu bangi bajja okukola ebintu bino nga tebeebuuza ku muntu yenna. Naye singa waliwo enkolagana n'abantu abakola emmere ne industry ya packaging n'abantu abasomesa abakenkufu, twandibadde tusobola okuba amagezi agasaanidde n'okubagamba emmere eno eteekwa kubanga Noeli ni kulabako, Delta TV amasukulumu.